Alamusizaako mwebale kubera yo mu nsubira muri bulungi mwebale gye mukwasaganya ne gye muwangalira yonna. Omukyala Angela Katatumba kino kye bayita okugwa duro. Amaze nakkiriza n'agwa duro ne mwana mulenzi Daddy Andre. Waliwo ebifaananyi ebiyitingana nti omukulu Angela Katatumba yasobodde okubanga ayanjula omuvubuka omuto Buka Chimuni. Buka Chimuni ono ye mulenzi eyayimba akayimba ke bayita Beer After Beer, n'akayimba ke bayita Biruma Bayaye. Akayimba Beer After Beer yakoza mukayimba akaoli omulenzi ke bayita Party After Party. Then kano ke bayita Biruma Bayaye yakoza mukayimba ka Crystal Panda ke bayita Bino Bye Biruma Bayaye. Era akayimba kano Biruma Bayaye mwana muwala Angela Katatumba yasalawo ne bagenda ne baka remixinga ne Buka Chimuni. Ndowooza wekolagana ne Buka Chimuni omuvubuka oyo tamanyiddwa nnyo we yatandikira okubanga evaayo. Bino byonna bigenda okwapeninga nga mwana muwala eyali erinnyo mu mawulire Angela Katatumba yali amaze okwawukana n'omukulu Daddy Andre. Jjukira baali baagalana ng'era ndowooza baali bajja kwongera baagalanira eddala naye Angela Katatumba yavaawo n'agamba nti Daddy Andre agaana okumukebeza omusaayi gwa siriimu. Mbu kye kyamuviirako okwawukana naye era si bwe baayawukanira ddala. Angela Katatumba n'asigala ng'akasuka omuliro mu midiya. Daddy Andre n'ajja kuwa Angela Katatumba omupiira after few months nga baawukanye n'ayanjula mwana muwala Nina Rose. Era Angela Katatumba teyasigala kye kimu, yatubiranga mu interviews naye ng'abindabinda buli kiseera. Munnange simanyi oba it came out of pressure, oba it came out of true love, oba kwagala kukakasana kulagako kutasemba nakyo. Munnange bifaananyi byatandika ng'ebyolusaago nti Angela Katatumba tebakomye ku remixinga Luyima ne Buka Chimuni, batandise okuba nga bagenda mu maaso n'okwedeetinga era ng'emboozi etandise okubeerawo awo bwetyo. Yatubidde ebyokusaaga kati nabyo ffe bifaananyi biyitingana nga biraga nti bano si bo baakoze private ceremony eya mwana muwala Angela Katatumba ne Buka Chimuni byamaze dda okweyanjula. Bw'opima bano emyaka gyawukanira ddala, Angela ali mu third floor myaka gye ng'asatu mu mukaaga weegiryawo, Buka Chimuni seems to be 28 there, njawulo ya myaka nga musanvu weri ku kkumi. Baasobodde okuba nga beeyanjula. Ekikulu kyabeera kubaagaliza mirembe kubanga we don't know whether chance out of pressure oba true love yabadde weeri oba yalabye ng'akaddiwaggwawo n'agamba wayi kangende nfune obufumbo. Omanyi omukyalo no Angela Katatumba abatamumanyi ono omukyala mugagga kye kisooka. Lwaki mugagga? Muwala w'omusajja omu ku baali abagagga ennyo mu ggwanga wano omugenzi Bonnie Katatumba, era ng'essente bwe ziri omukyalo n'akulidde nnyo n'ebweru. Sente zaalina kuba property kitaawe yabalekera nyingi oba okifuna bulungi nnyo. Era ng'omukyalo ono singa si bino byalimu biyite osaagala biyita byakwesiriwaza naye ebyokwemu yandibadde konsula be bayite bakonsula mbamanyi yandibadde konsula oba ambasada owa Pakistan kubanga kitaawe we yafiira ye yali akiikirira Pakistan mu Uganda. Kati twasuubira akiteeka afudde mwana muwala yalina okuddamu ekyekitiibwa abeere ambasada. Naye munnange ndowooza olw'embeera ze yateekawo n'ebyo omanyi buli omu aba adisidinga life yo kulivinga in aze nga abeera mu mawulire ebintu ebitategerekeka. Waliwo lwe baamukuba n'oli omulenzi Kuki Omujamaika we bagenda mu kafo akalibwamu enkoko kemuyita Chicken Tonight ne badda mu kwenyogerera mu public omusajja n'abasindika n'abakasuka ebweru nga abalangira okukolera ebintu ebyambyone mu public n'okuzanyira mu restaurant yaabwe. So aze nga alabikira mu mawulire not with a good reason but ensonga ezibita mu mawulire ozuulira nga ziri fake era nga zimuweebudde nnyo zimufudde omukyalo wa layisi. Abatamumanyi nnyo abamulaba ku mulembe guno balooza yooyo naye ffe Angela gwe tumanyiiko ffe abazi bagoberera music. Angela yabeera mu kayimba akaali akalungi ennyo oba ye Millennium Song, waliwo akayimba akaali akaba All Stars. Angela w'emyaka gya 2008, 2009, 2010 katuyingidde mu gine gya 2010 Angela oyo yali serious nnyo yali wanjawulo naye Angela 2010 okutandikira ku Angela 2018 yafuuka muzibu okuba kitaawe yafa yaviira ddala mu mbeera n'atabuka.
So chiecho, nze wa semanu, mwuri nyoko nga mtu kubeda.